By time, yeah, and then say like, the time you. Friends, I don't want to waste a lot of time. Let me relieve my friends here to take their seats. We really would have loved to hear you talk, but in the interest of time, Speaker, please, don't run away from Bali. Come again. This is home. Don't forget us. God bless you. Feel at home. People power. Our power. Our power. People power. Thank you so much, comrades, for being here. Kneel down. This is not my day to speak, but to thank you, comrades, for being around. My name is David Louis Rongo. I'm the Secretary General of NUP. As you all know, power! Power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Banange mwetu lire. Bigambo byayogera n'ebikolwa byakola nga biyamba okujjako dictator oba wapate ki oba wawa naye nga bigambo kane tubakweka mu nsozi ekubafiirira bala ne rumonde wake bali bakakabe bamala First come and get clearance from your office. Which law? You quote for me the law. Please. You have come to the radio.
Yes, we are here. You have reached the radio. And we are told you, the RDC, you've cancelled the program. The man is here. You are then calling me on behalf of the radio. No, no, no. I'm calling you as the client. Yes. Okay. The manager is here. Katogere na ye. And I had to come inform my superior. When I informed him, he told me those people have been cleared by security. He did follow up and he told me they don't need clearance from security for the radio talk show. It's only for the venue. So when I came through, I located the talk show to go through, but my spirit. Tuse wano ne bategeeza nti RDC ne DPC batadewo ebiragiro nti siina kukirizibwa kuingira wano mu radio. Wetuse wano programs director nategeeza nti aine bisumuzo bya studio naye tasobola kugulawo kubanga basinya be babawadde ebiragiro nti tebalina tuukyaza. Kyannaku nti abantu abalala bakulembeza abalala bonna bakkirizibwa okugenda ku radio ne bakola n'enkuŋŋaana zaabwe naye ffe tulemeseddwa wano. So katugenze kusisinkana abakulembeze baffe ab'omu Bugisu sub-region. Siri director mu radio, siri shareholder mu radio, siri mukozi mu radio, sirina buyinza ku radio. Omuntu yenna bwabanga oba waliwo ky'osobeza ku radio akulinako obuvunaanyizibwa ebeera Uganda Communication Commission. Siri mukozi waayo nti nze nkola ogwayo wa. Ogwange gwa kukuuma ddembe, amini gwa kwanaganya ebitongole okuuma eddembe. Appeal to the Loop fraternity that our boys are rotting in jail. There are over 20 Loop supporters who were illegally apprehended and they are rotting in jail. Batademo emisanvu police ejude buli wamu si kutuwa security ne kuchankaranya naye sanyuse tituse wano mukulike yo nyonyo mukulonda kuno tokwali kulonda lwali lutalo bana fibanji baba siba. Netwe baza Katonda tituli wano atete tunaba kupoa. Neba tunde mioyo jabu. Nete wali muendo kwa sende kubagenda kuwa mudwali wabiri dagala. Tewali muendo kwa sende kubagenda kuwa engudu sterere. Tewali muendo kwa sende kubagenda kuwa ebeye ebirime erinye. Tumonye bonye for 35 years and counting. Jagala mumanye titusobola okubikyusa ebyo in our lifetime. Don't let that little power get into your head. It will confuse you and you will end up sadly like others, Eric Sakwa and several others. Okugoberera Kyagulanyi olw'okubanga bakimanyi Kyagulanyi bwe yajja wano mu January wano ng'anoonya akalulu yabagamba abantu bonna bagenda kugaggawala nti era ye bw'aba tawangudde era ajja kubeera president kale bagenze okwejjuukiriza yabalimba kati ye bwe yagenda e Kampala n'abantu be bonna abaafuna akalulu buli omu yafuna miliyoni 2 meba wa paramenti naye kennyini Kyagulanyi n'afuna emmotoka etayita musasi etayita buna muzinga kati abantu bagamba okumba abasajja bano bajja ne batufuyisa amafirimbi wano naye bagende era sente ze bafuna eyo bazijja mu gavumenti. I'm listening. I want you to quote for me the law. Why are you with your business? Yeah, and our business is for a radio show here. I'm not seeing you. No, because I'm told you gave orders for the show to be. I think what we should do. Let us have that meeting. Let the manager come. We'll do whatever we know what is going on. Because also the